Baba tege bipali wansa. Mbe mbamu umuntu aine chizibu kwasi no mukwana no sura ne bitano byo no kiranga bigezi waliyo chibitutte no tuzu nga zote zote kama unsa mulingo mulimo chituli so mu byonna mu nseno tuba tulino kwegendereza ato musajja magaka sitagagana olwo ngendandikwa yebizibu omanye tugana tubere wakana yose bwe wafubutuka buli kimu era bwe wakanga toteredde ne business bate zitereze zitandika okutagala so Lwasa inokusoka anonye yeterezi family wise azibe bituli byonna. Reipi, ebintu byebijali ya. Reipi ono tafuka anga struka. Kisoboka nnyo. Struka bata andika bamubumuza, umuza, wa. Ya soso kubere wa amani. Ekikulu ino kuba omweto wa ze Republic. Gozaze wo yetondere mama fi. Ekikulu ino kwetonda. One, mama fi na ina baraisi ate mudeni yo wali. Omanyi kubulira mazima. Awe pamachi ti asobola okusobya. Na ekikulu. Ne bwasobye era gwe wetonda. Ku lwa future ya RIP kuba yeetaaga okubeera. Ye mama future ali mu mama fina. Ndale mu future ye, tusitegeera. So, omuntu asobola okubira president esimu emu gwe manya ina barayizi n'emikwano egisobola okubira ye. Otsengera ako kali kama ajise. Wanu zera na kila bantu RIP ayizo call mekereza obubi. Zenda ya basajja abendera ne kufene. Zankubulira kino. Omusajja. Kabula nulwalero baba abaki juzingi bwa mwezi nditayisa sika. Nkubulira ne bwe yali badenga si Maulana gwe tumanyi. Era yali mwenzi. It is the final channel. Be in the know. President tunatera okumaliriza. Ensonga eziriwo za mukulu Lwasa na Maulana. Lwasa kwe tuba tusookeramu. Lwasa kiki? Lwasa mugagga si mugagga? Mwa batendereza abagagga e Uganda. Lwasa ono tabanga. Mugagga bwa Lwasa mbuda utinga. Tabanga Lwasa. Simanyi soso muyingamu ye. Lwasa, Mr. Lwasa was arrested on 4th April 2020, sawa kumi. At Naja Shopping Center, Naja Nankumbi, for allegedly forging a signature of the Director Geological Survey and Minerals, Minister of Energy and Minerals Development in Uganda, Mrs. Alaba Agnes. Chiche chituse kurasa. Antika chidaba yo. Nuliba mkwata ni gold. Era still era ministry yemu. Ministry tebangi kubarasa, waya jipu. Nenda, problem mwiliwa. Wanu mwanu muti itibi haba nunga webali haba gaga. Lwasa tumanyi ngomu gaga wazikira abu na events. Ngoro diya ni ingira yondi. Atika chemboza, ndawoza vino vyevi kola vili. Kupato inza kubela mwagaga nga to ina chistateni inga event sezo. No vela ho. Ustake, ate wanu, ministro yo mchara mwosaji. Araba vela mwakazi, Agnes. Araba? Yee. Ate naicho kubiri. Lwasa ino kwege ndeleza nyo. Kwa kati, aine ntalo nyingi na abachara. Nechino ino kuchile ngele. Baminista baba kuwa wakazi ta yati batena uzi. Jati nze nkuburi. Baba kuwa basajja. Omusajja ajosa abakazi wano Lwasa. Narabi hapo siti nze na kafana nye kazi zali. Agamba atia. Ojano nyako kubukutu kwe. Ne problemu. Lwasa na hiyo walavi kukwole kere vizibu ya minjo. Maiche zibu chitandika. Manyo mugaga wati wagwa. Lwasa katyalaika ikasere ngeto. Chisoboka nyo. Ona angida. Teddy mugaga avila na misango mukoti. Awotandi kujalaba nga events egenda. Ate. Chala bagenda. Ate ne unye misango jino jita geti inga nye. Ye. Aba gaga nabo bahamu baine vizibu. Na hiyo ulidaba aloya. Mistake. Mulaba mukatebe wano. Ugaga alimu sapatu zino za fengeza aroji polisi. Eza polisi nazoba zisala ko masa. Wa yagendede muza aroji. Nazoba zisala ko masa. Ayizo kuba yagende omanyine. Lwasa wa bimama. Mayizo kuba bamusanze muloji. Ne bamusikambula.
Ne waye musango gwasoka gwa gutya guli. Ogwa golodi. Ogwa golodi. Naise era lazenti mukaga era atudde wali bali. Atudde wane bali era wali wakachipaka icho kunywa. So ne olabe chikuru cha ku advising Lwasa. Ekikulu kya kumu advising Lwasa. Agenderera. One buli lwobeera ne data ngoli mu limelight. Kubanze ndawutinga obugagga bw'abasajja b'e Masaka. Bakwata ensenene. Bwe bataba bansasi, baba bamiwunyo budde bonna. Nandi kati gwe tosobola kumanya source of income. Ndi senga ndi wa. Ensenene ziriko nyinizo. Lwasa musajja mukulu. Waba yakwata ensenene myaka giri. Togenda mugamba wasobola ki. Zijja buzimwezi kumuna abala nako. Bagamba baba kagobera onafuna ipsa mnafuna hali ya nakola ki munsenene. Chitufu, na ye, binobyo na, omaye ntalo zino zina vezi creating. Katolaba, ebisi mubulirwe bikutandikire waka. Bimaliliza bifurumie mubulichi mucho na. Geza Lwasa, tuja kumera honga. Ebisi mubino na yu ara e geze kukirabu ye Masaka. Nenga atoma yu ara e ajibagulizako. Enjo ndi Lwasa yangu la bubine, chitufu wano wata tele demo kube. Ochitengela. Enjo yavayo juzi nakola akatambinga agambo no taina na bugagga bwamu tamusobola okisegera abakyala bano olumutu bakwananga ba mbega ngoizo lowoza gwo mukwanye kumbe bantu kuseti nzo mukwanye buli mukyala yena jane bizibu bye buli lobera no mukyala ngo tebengedde bulunje bisere bisinga lwano munywezo belawo araba jane bipali oluwa bajane bipali ogendo kutunulira banene bonna nga makaga asoka kufa amaka rufa kuba Lwasa kuva lwayingira mu bizibu by'abakyala wane Kampala ogenda okuwulira Lwasa bamukudde ku kino Lwasa bamukutte ku kino Lwasa bamu namukwano gwanga we na TV mu gyakolako naye yangamba bali nayo omuwala tolaba ati oli president mulungi ate abe bipali bawajirira naye lw'omukwana kasita kugabulira ne Karuvini kaya my great keyo nyitunda baba tege bipali wansa ne moba mu muntu aina ekizibu kwanza no mukwana no sura ne bitano byo no kiranga bigenzi waliyo kibitutte no tuzu na sente zote kama unza mulingo mulimwe kituli so mu byonna mu nseno tuba tulina okwegendereza ato musajja amagaka sitagagana Oruo, ngendandi kwa yebizibu. Omanye tugenda tubere waka na yoso bwe wafukutuka buli kimu. Era bwe waka nga totelede ne business bate zitelede. Zitandika okutagala. So, Lwasa ino kusoka anonye yeterezi, family wise. Azibe bituli byonna. Ebyeka. Naye yoso kulanga ebizibu ebimusumbu wakati Lwasa bivaka. Kuba manya nti Lwasa kubugaga bwali na yakola daba enemies. Kati weba mutandikira enjo wano ba enjo bagambi watoto obukadde asatu bakubanja kati senga nkubayo otano musajjo esenga aha ngaye bakolone yali aline enviri mu Bible yali Jacobo yali anyo Solomon akakazi ke kamwabya Samson amanyi bo musajjo yogalirida wanti kumutuwe sibona sala ke enviri abawedde Samson agendo zukuka kati Lwasa inabagaga banne wane Kampala Bagane musajjo yatubanja business balaze ngazikola nnyo enjo musajjo nolo nino bukadde ali kirimi singaba musaba yuara epepaz urumbo mutagazamu soba wana wali wabasasura tutagalemu yakole business ziiteo tegeza ba wanyati wakutagazamu omwezi amanya yabayisizawo chaisawo So mumbere kitegeza Lwasa inati company trading amumina oba Trans Equator Minerals Limited Kitegeeza singa abeera alina ddiiru Trend Pano International Limited. Waba alina ddiiru ya gold ng'ali omugagga munnaamanyi n'agamba sigini kyeyonfu. Enjo we yandibadde wakati bandikitegedde. Kituufu. Kati wanakukuba odiringa n'oyo. Ensebe ekutegedde. Olwo batandika okukufootola. Ensebe etegedde obunafu obuliridda wa. Olaba abantu tuba tubatya ne bw'omanya n'ofuna.
kwabo ababadde babaliko okumpi terikyabya mu nsinga mukyala kuba abakumanya endya n'ensula gamba nomusajja wajjamu empale zino zayambale ziringa enankani talinamu omutiyeyo mulaba tulesi kubana kanyama naye wa kanyama kali waggulu nti n'omukyala bw'otegeera nti yali mu ntalo era ogenda ntono nkitono gweyandibadde musajja munnono ogenda okyofunya ate gwaba yaliko mukazi wogo naye abantu b'ebizibu reipi wamuwulidde reipi bamugobye ku galaxi yes naye kati era olaba reipi era nazo ntalo za mpale problemu eri wano ate ya reipi reipi omaitwa amuadivaisingira wano etugamba nti ebizibu byonna wano bitandika na gundi emu problemu maama fiina bw'akaaba amaziga n'atanaabutambyo maama fiina wano mugwanga muntu mukulu nnyo aweva maaki nti asobola okola ensobi ensobi naye tekimugyako kuba wamaanyi ya kati kiringa olaba Russia ne Ukraine Russia eri mu nsobi naye ekuba sibu naye ekuba naye olwokuba nti yamaanyi kati problem reipi nekimugira bubi maama fiina bwaga nti nkabye kulwayi reipi maama fiina wano alina baventalize ate alina baalisa alina baalisa ate atayina ne batimu maama fiina musayi gwa maama fiina musayi gwa maama fiina nga wano tebayinza kukuleka kukwera wano balina okukuba paka wonodduka kyovola reipi yekka wano bwe nakalaba eyakasobya maama fiina n'ateetonda ne penge penge ne bonna abamusobezza bakomekereza batya eitha yasobezza oba si yasobezza ne wano ye kasita kwekwasa nti onsobezza kwetonda oyina okwetonda mu public ato ino kwetondera ne public ko reipi ebintu byebijalya reipi ono tafuka nga struka kisoboka nnyo struka batandika bamubumuza wumuza bakomuza ya soso kubera wa amani ekikulu ino kuba omweto wa ze republic gosaze wo yetondere mama fi ekikulu ino kwetonda one mama fi na ina ba raise ate mbeni yo wali omanyi kubulira mazima aweba maji ndi asobola okusobya naye kikulu ne bwasobya era gwe wetonda kulwa future ya reipi kuba yeetaaga okubeera ye mama future alimu mama fiina alimu future ye kitegeera so omuntu asobola okubira president esimu emu gwe manya alina baalayizi n'emikwano egisobola okubira ye okitegeera ako kaali kamaanyi se wanu nze era nakiraba nti reipi ayinza okukolimekereza obubi mu mbeera eno kozi bw'otunuulira ku tivi nagerwa kati bamuwaida kika 35 ate nesinga bazikuba mu bulango okugenda okulaba bamuteme ebiwawaatiro olwo bamuteme ebiwawaatiro ne galakisi etandisa omuteme ebiwawaatiro kati ogenda okulaba nga buli omu yenna takyalina kyakuwolerezaako olwokuba nti olina gwe wasobya one oba yasobeza reipi amanye nti ye yeyeetaaga okutambula olugendo wano bulamu olusinga Maulana Maulana andrei Maulana namulabye ne problemu emu eri ku Afirika bwe tufuna sente ne fame tukomekereza bubi ate bizibu kasita bibanga bikutandisa olwo otandisa ogenda olwo Maulana atandise naye wandi senjagala okumugamba nti abasajja bonna tuba n'ebizibu mu mbeera zonna naye lwana nnyo okwatagane n'abantu bwe wava nabo mu bwavu kubanga be bamanyi gye wava ensi eno buli bw'obeera mu bbanga bonna abantu osanze bapya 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 gwe tolinaako ng'ogamba nti ono yali akulabyeko mu sapatu ekigo ky'oliggwa wano singa nkubuulira yali akigu tojja kutya nnyo nomumanyi eyo so nekyenjagala okugamba nti Maulana ndabirabye bulungi wano n'abakazi namwe mwewomuzeeko n'abakazi beewomuzeeko ba abakazi nabo bayitiriza okujja mu mawuli oli maama wa Felicita oli maama wa Fresh olwokuba nti baawo ali mulayimulayiti tekimugaana oba tekimufuula perfect man oyo musajja bw'aba mwenze olwaleero ne bwe yali mwavu yali mwenze nze ndabye abasajja abeerera ne ku fene nze nkubuulira kino omusajjaamulana olwaleero bw'aba akijuzingibwa mwenze nti tayisa sika nkubuulira ne bwe yali badde nga si Maulana gwe tumanyi era yali mwenzi bana basajja mu kyalo Maulana yali agala kwekulako okucyoza ne bekyo jukira emboozi eyo
Maulana chose ni bibi. Nalaba katemo. Nungu ya liya yegara kwekula huu. Nemu anoyo na yata bande. Kumbana. Tula miyosose ni bibi kite tutegedeje mikwerede. Ile na gamba wajia mufu kutunga yo mtu wajia kutubo ulira. Yoko kazi yata embeleza na gamba omwana ya galebya nana. Iyo jisi ya galebya nana. Senga dini yawe ile makiriza. Sija muziramu. Kitufu. Na ye ekikulu ayo kuzoga okiriziganya no mukazi. Kuba fede twagala kulaba buzina bwawe. Kitegede mulonje ekyo. Anyway, president olwalero tukulabye kondoza katukome wano. Nyongero badge kizaho Home Connect Properties Uganda Limited yetuteeka mu musayo kubeeranga tubatosaka mawulire bonnako. Home Connect Properties baka full real estate business mugwanga mu Uganda baina access financing wogerera mu banka no ufuna poloti no sasula banka kibuze ko ye gundi empyaje baina package empyaje baina access bajita asset financing si access asset financing Home Connect ejikutusa ake namaze simu zawe zizo zikube ko basanga ba Kampala Road mabiri level 7 wamune nansa na kumasoko tite back building level 2 gwa yagala poloti yagala kukubira plan ya mayumba yagala kuzimbira batukira ba Home Connect Properties Uganda Limited Jolly restaurant and bar oyagala kulya ocha kulya oyagala take kawo birthday party wedding meeting basanga ba kireka just once wa shell genda over in a restaurant the bar ne gardens buli ekikolebwa mu restaurant kiliberayo mmere biki byakunywa biki ekikolebwa mu bachi berayo ne gardens facilities wezili biva organic bajja bisadagola ya butonde Dr. Senjobe wali nyo okuberanga akujjanja abana bagamba lwe birwadde bitawona dagala lya bazulu kangambo honyo olusu olinarusa asima sainasi ebyo byo edagala za abazungu obati abachi habo yejjo kuyamba genda yola be Dr. Senjobe akujjanja be basangibwa kwe ku Access Building, just opposite Hotel Sajovaro, Kurugudo Liki Ngalami. Calvin Karanje, Magret Care Services Limited. Baku yamba kotambu ya makuwa matufo gende weru, no kuga idinga chicho gendo kole weru. Mr. Calvin, nyonyola abantu. Yes, tuwa yamba kabubona, haba ina interest. Mugendo kuli ize weru, Uganda, Nijimajiga, nubato mmatitoli mmativu masalale wawani. So, gononya ako kunambezo. Namba zibe lako ule, tukola inabitaziva ako. Nawe wena ino uziwe weru. Inamu ebitagenda bulungi gamba next of kini obononye ko kunamba ya fya WhatsApp Anyway, this is the final channel tugenda gende wanantongo mu family yawe tulabe kasto subizo bakwatira ko tumanye kye kiriwo tutuse wae tuinzo bakwatira ko family temugwa mu manyi president agambye kisobokera dalo kuzo mulambo go mwana oyo nantongo sister wange nantongo wasekanja kwa bilao wa chika tujja kulaba kulabe tujja chiteka mu interest labenga tuchiguza. It is the final channel. Be in the know. We out.